Yes, I'm going to go to the TV. You're going to go to subscribe at the ocean video. A student which you can read and to Chiravi. Frank, Bamunoni de Zako. Mulimina Sweet, I am Mania Frank, Bawa Alexa, Akola Molimuchi. Musaja to Frank, Jukida, Musaja e Musaja e Tinkanya, Kugamani Mucha ne Wunya, Umami, Omonimo Guako, the Quakatio Mucha, a Maniki Drunk, Alexa Mucha, Wa Franka. Ngoye mumanyi amubuziza omulimo gwakola jukira okumubuza omulimo gwakola kivudde kumulimira okubuuza Alexa omulimo Franka gwakola tuinzie ekitundu ekyekikumi ataano mu omukaaga kigenda kuba kikambwe biki ebyosuubiramu osuubira mulimira Swaiti anawulira atya bwe banamugamba omulimo gwa Franka gwakola jukira Alexa bali tanaba kwatuka omulimo gwa Franka abadde abuziza Franka Franka namugamba n'ebintu byalimu byakweya buyi musajja wano naye ali mukweya buyi kunonyeza mukyala we n'amitira akasente n'abika ng'abira bulungi n'afuna ekyokulya kusa n'akasente akayinza okubabeezawo kyosubira mu kitundu ekyekikumi ataano mu omukaaga mwanange so nga mukwano ne komediyani abadde katera nnyo okuzannya komedi ng'ono abadde azannyira mu ddoboozi lya Pasita Bugingo bambi ali bubi era ono essaawa eno yeetaaga ssala zokka kussa n'okumudduukira kuba bambi essaawa eno yeetaaga okulongoosebwa ono yeetaaga obukadde bwa Uganda 27 bambi omusulo ogumuyitambuyisa essaawa eno amanyikiddwa nga Bugingo wabula musajja mukulu ono ye komediyani abadde atera okukozesa eddoboozi lya Pasita Bugingo ng'ono ayogera nga Pasita Bugingo bambi essaawa eno omusulo ogumuyitambuyisa yeetaaga okulongoosebwa yeetaaga obukadde 27 obwe Uganda okulabika ng'adda engulu musajja mukulu anategeeza nti ne bangi nnyo abadde bazze nga bamubeererawo ebbanga eriyise kubanga asooka n'alongoosebwako n'ate obulwadde bwazzeemu ne bumulumba ono asabye maama Fiina kussa ne Jeno Heri Tumwine basobole okumuyamba ono agambye buli muntu yenna yenna alina obusobozi okumuyamba amuyambe ono asabye abagagga nga Basipapa munnange musajja mukulu ali bubi nnyo amanyikiddwa nga Bugingo comedian subscribe mweraba stay on YouTube.